Nte Yoweri Kaguta Museveni, nkiddamu, oli nte. Kankiddemu gumu. Yoweri Kaguta Museveni, oli nte. Ente ojagala ekuwa amata, ente ojagala ekuzaalira ebiyana, naye ente lwerisaatawala, lwerikamiza, ogenda gisala ogirye supu, kubanga eba tekyalina kyekugattako okugjako okukulira ebisagazi byo n'ebikuta byo oba ebiwata ebyobwereere. Kakati Yoweri Kaguta Museveni, oli nte, tokyasaanidde kulya ebisagazi byaffe, bikuta byaffe, kubanga tetulina ngeri yonna gye tugenda kubenefitingamu oba kuzza magoba g'ebyo byaffe byolya. Yoweri Kaguta Museveni, tetukyalina product yonna gye tusobola kukukamamu. Tewakyali product yonna Munnayuganda gyasobola kukama mu mwami Yoweri Kaguta Museveni. Bweba nti kale ekiseera kituuse Yoweri Kaguta Museveni tumusale, tumulye supu, kubanga omuntu ajja n'akuguza ente n'agamba eno lugaaju ezaala balongo, evaamu amata ebikopo 4, n'obeera nayo mwezi ogusooka, tezaala, tewaka, tezaala, tekuwa mata. Kyekiba kiddako kugisala ogirye supu, ennyama emu otwale otunde ofune ekiguya magala eddiba oba ofunemu ennyana empya. Hey, tunda ennyama ofunemu ennyana empya enakukolera byonna. Kale ffe Museveni tokyalina kyatugamba, kubanga twafuna His Excellence Bobi Wine agenda otuwa amata. Kali gwe Yoweri Kaguta Museveni tokyalina kyoyinza kutuwa ffe nga Bannayuganda, era bw'obeera nti otuuse ku level ey'okusalibwa oliibwa ennyama tukuwute supu, tokyalina kyotugattako. Ggwe abakutuguza bye batusuubiza nga batukuguza, nkulayirira, Yoweri Kaguta Museveni, totuukirizaako n'ekimu ku bye watusuubiza byonna oba bakutukuza bye bagamba nti byoli. Totutuukirizaako ne totuwaddeeko n'ekimu, kubanga abakutuguza batugamba oli nte ya lulyo, ogenda tuzaya balongo, tonnabatuwa, totuwa mata, byonna bye batulimba. Tugenda kusala tukulya essupu. Batugamba nti ozze kulwaniriza, kulwanyisa fugabbi lya Obote, era ogenze mu nsiko kulwanirira buwanguzi bwa DP, kubanga gwe mu kalulu ako gwe wali Katumba oye tewafuna yadde obululu 30. Nkukakasa, banaye Bannayuganda, nyala bakakasa kino, Yoweri Kaguta Museveni ne mukyala we Janati Kataha teyamulonda. Yes, ne mukyala we teyamulonda, ne muganda we Salimu Sale teyamulonda. Najja ngenze kulwanirira buwanguzi bwa DP. Bwe wamala okulwana, obuwanguzi wabuddiza Siimwogerere. Obuwanguzi wabuddiza Siimwogerere ng'omaze okuwangula olutalo, nga bwe waga nti ogenze kulwanirira DP. Wabuddiza DP, waddiza DP obuwanguzi bwayo. Wali nakigwanyizi ng'embwa ennundire mu kiraalo, embwa ennundire mu kiraalo, buli anonya amata ewerekera nga gwemanyi. Wali nakigwanyizi eyali enoonyeza ebibyo, Yoweri Kaguta Museveni. Wali nakigwanyizi, mukadde waffe, mutemu waffe, yali enoonyeza ebibyo. Ente gye bayita Museveni bwe baali bagituwa oba bagituguza, baatugamba ebigambo bino nti ezze kulwanyisa rule of law, egizeewo enfuga y'amateeka, era n'okulonda okwa 1980 Desemba, mwami Yoweri Kaguta Museveni yagamba nti Obote oddira otya noteekawo okulonda ng'abaka ba palamenti be balonda pulezidenti? Abannayuganda lwaki tobawa kitiibwa bo ne beesalirawo, kubanga be bannansi? Yoweri Kaguta Museveni kyekino kyennyini kyali mu kuzza. Bweba nti bannaye tesaana eno kuliibwa supu, bweba nti tesaana kuliibwa supu, Yoweri Kaguta Museveni, bw'oba nti osaana kuliibwa supu, oyo Museveni Yatusuubiza nti agenda tukwata ng'eggiraasi ng'atuuse mu buyinza. Yatusuubiza nti agenda tukwata ng'eggiraasi ng'atuuse mu buyinza. Abaaye, Museveni atukwata ng'eggiraasi oba atukwata ng'ekitaatika? Museveni yatusuubiza ti agenda tukwata ng'eggiraasi, ajja tukwata bulungi ng'ekyatika. Today Yoweri Kaguta Museveni buli munnayuganda amukwata ng'ekitaatika. That's why today y'okuggumiza amaanyi ga gavumenti ye alina kusooka kutigumbula bannayuganda. Tafuddeeyo, naye ng'ate ye yatusuubiza tagenda tutukwata ng'eggiraasi okusinga Obote bwe yatukwata, naye ate atukwata ng'ekitaatika. Funda n'Obote, funda n'Obote, nfunda n'Obote. Bannange, Obote yali yadde yaddeko ng'omubi omweru, naye ono Yoweri Kaguta Museveni bya bino Kafeero bye yayimbako ekijjankunene. Mujje muwulire ku kijjankunene, nakiyiriza n'endongo empya nga kirimu omuziki sonsomola. Mukitegeera ekijjankunene? Ndowooza mu luzungu ze zino vampires, zaagala nnyo omusaayi. Mwami Yoweri Kaguta Museveni ayagala nnyo omusaayi. He is a blood sucker. The man is a blood sucker, a real blood sucker. Buli lwawulira ku musaayi nga guwunya, guno ngunoonyeeko ntya? Buli lwalaba ku muntu, mweyo gye mwegombera abakazi obubina, kino ekikazi kirina akabina. Mweyo gye mwegombera abasajja abalungi. Bannange, ekinavyo nga kirabika bulungi, nino kirya yoono. Bw'atunuulira omuntu yegomba musaayi gwe. Bannange, gundi nga kistraka beibe nga kisava, nino kinuunamu omusaayi. Oye Museveni yatusuubiza tukwata nga giraasi, today atukwata nga ekitaatika. Kati ali mu tuleepinga.